Bannayuganda bannaye mwasibi mutya mugye baliko nzize okwogera ku butali bwenkanya obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda, abali wabweru wa ggwanga ffenna n'abali mu Uganda. Obutali bwenkanya obwa gavumenti bwetaddiwo ate bannaddiini obukoona musita ne institution endala ng'obukulembeze bw'ensikiro n'obukoona musita. Bannange, gavumenti erina ekigendererwa kyayo okutemamu abantu abaavu basigale wansi nnyo n'abagagga basigale waggulu nnyo. Naye bannaddiini nammwe munakikoona musitambo ekindi ekikyamu kubanga obugagga n'obuyinza byakolimirwa mu byawandiikibwa mukimanyi mmwe ate mukyabigamba bantu byakolimirwa kubanga ekikulu so obifunye oti ekikulu obifunye kuba n'abalina obuyinza kati enfuna gye babufunamu sinnuŋŋamu naye mubasinza nammwe kennyini mubatenda mubakola tya mbabavunnamya. Naye kyetusaba omuntu wabanga afudde nammwe munakukoona musitambo abantu abaavu babeereyo nga bagamba imaama ukibanga enkola weeri situgamba nti okusabirira abamu kifu kikyako naye n'abaavu mubasomerere kuba twalabanga abamu banjwa n'obbanjula bannanga adayina bannamwandu bana naye n'abaavu mukibakolere kubanga ogwo omuwaata gavumenti yagutandika omunakukoona musitambo mujja kweeta ekizibu institution abantu bajja kuzikyawa bannaddiini twabaza bisopu yona Lwanga gwosinga Stanley Ntagali ekyo kyoliko kyekituufu mu Uganda. Kati munnaddiini nafa ne bamwogerako emboozi ng'eringa yange nga nfudde abadde alina ennyumba abadde azimbye ekizimbe abadde agize bw'ati munnaddiini nafa mu Uganda bamwogerako nga Ivan Ssemwanga emboozi nga tezirina njawulo. Bannange ate bemujjukira babisopu muboogerako birala byebituufu ebyo mumwogerako abajulizi bimwogerako byebituufu bimwogera ku bapetro byebituufu byetwogera ku Yesu Kristo byebituufu. Naye si bino omunnaddiini nafa manaddiini banagana omukubeera amasasi mu ntaana ne bajoozemu. Naye ebyo kambiveeko gavumenti abakulembeze mwenna aba institution gavumenti ezimenye kuba teyaggala kati kujja sipita mayiga tukuyinamu ennyo twali tulikuyinamu oba naye ennaku zinjutambuzaamu ebintu tugitegeera oyinza okubanga ekizibu kyokubeera katikkiro leka kwerimba nti ojja kukuza Buganda mu Uganda entabangufu kubanga economic activity of Uganda waliwo is politics. Era simanti oba abaana baffe mukyabasomesa farming byasigala mu bitabo naye sigamba nti okukulaakulanya kibi naye olina olumu lwendabanga nti nondabisa omanyi waliwo omulembe gwa Martin Luther yagendanga okulwanyisa obudduga busosoze kati ng'asisinkana abaddugavu nga waava abazungu baddira abaddugavu abaduumirwa enjala nga baddawo nga bagamba abaddugavu bannaabwe Martin Luther bamaze okubuulira ng'alwanya okuvumira obusosoze abaga mufaaki abazungu mubaveeko gwe kikugaana kola mirimu gyo wanaawe olina waliko eyo nga mpulira ogamba mubafaako ki gulima mwanyizo naye mwe mulima wa mwe abakubiriza abantu mulima wa ekyabafuula kimuli bukulembeze is economic activity of Uganda bwe n'abaka ba parliament nga mujooga abantu ne bwe ni mama wa kitata jo nansesa omwana wange abadde akolya gavumenti emuvudde nebuuza musa abadde musawo abadde dokita abadde musomesa wa gavumenti adde asomesa Makerere mbwe abadde akolya gavumenti kati kiki tuliko omuwaatu ogwo omunaaguteekawo mu bantu mmwe gavumenti yaguteekawo ng'erina ekigenderero okutemamu abantu nammwe munakukoona musitambo akavuyo kemwenyigiddemu obiikaawo. Nze ndigenda n'ensawo yange nze mbabuulidde kubanga nze mbabuulira abantu bajja kubakyawo tebalina kibata ajja kukyawo bajja kukyawa abantu bonna abeetabi n'abantu abamaziiko emirembe mu nsi yaabwe. Ekyo nkibabuulidde muleke kulowooza nti nno abantu tebategeera wakati abaka palamenti abe bansanga ab'opposition sigamba nti tebalina kye bakola mwakikola naye nga bakusesa mubaboole abo abajja eyo mubaboole muzuke muboole Kadaaga mmwe kennyini mwamulonda kuba sipiika mwenna mwamuwagira wowe abamuwagira no ne balamusosowaza nnyo abeegendereze ennyo nga Kasibanti okyo vuba mwagala nnyo era Kasibanti ne Erias Lukwago ab'opposition mwe ababeepankirako mubeesonyiwe oyo Lukwago ate muviireko ddala yoyo okuva we yeerekereza ssente omuntu ayagala ennyo ssente mu nsi muno oyo mugenda kitono era bwe butakkanya bunyina n'emayiga omuntu ayagala ennyo ssente oyo Lukwago mumwesonyiwe nammwe abamu nesezza balema okuzza zinijjeze ssente y'ekibi naye Lukwago we yatuula ekisanja kiramba nga akimanyi naye n'anywerera ku mazima ebyo Yesu bye yakola Nabbi Muhammad byamubonyabonyisanga babagambanga mutuveeko tubawe ssente
atasobola kubibuuka tabisobola ne bagundi bonna ba Bishop Lumusinga singa babikkiriza abantu badde batuula ewaka singa situbajjukira kati ku Charles Peter Mayiga era nawe wakyogera kati oyogera bulungi naye simanyi oba Mandozi bannange simanyi nakumanya we wayogera bulungi n'ogamba nti abantu ababbi bimwaniriza ino oyogera bulungi ndi ababbi mwaniriza ku mikolo ababbi enkoko bimukuba emiggo omanyi kati mu Uganda bikusubira omuntu abbe enkono bamukuba emiggo ne bamuwokya n'omumwoki ababbi setiza gavumenti ne basimbira ebito kuba kyogerako naye nawe ku mikolo gya Buganda kati wali mu Bulanga ekiro akabaga kakabaka ewarulanga walusimbi owekitiibwa tulaba oba mafiya ewarulanga jjajja nakirimbeka waliggo tulaba oba mafiya kale namwe mukikole muleke kukubiriza bane Yesu yabyogera muleke kusiba migugu mugitikka abalala mweke nyinyi nga temusobola ginyinyako n'engalo zammwe mujja confusing abantu ate abantu bajja ko tebakyabeesiga kwate gavumenti yokyeyagala gavumenti yagala institution y'amaanyi mu ggwanga kubanga buno azimba ne buno ajja kukuwa abasirikale bakukuume bimukwatira kugiye ekizibu kye buyinza ne buno aga atwekunganye tuzimbe kino ojja kuzimba masengere si kibi era twasonda ssente si kibi kye wakola naye bba abalina obuyinza omuntu mwazimba nakumati ekizibu kya Uganda kati bad governance bw'oba nga bonna nakyokola okukubiriza abantu kukola sooka kino ekizibu ekinene kamiliyoni kale gona bade sikwogerako naye kamiliyoni twawumanja tabayimbi abeerengo twawumanja takawesi abeyi kale ate bebati mu bijambiye mu byalo bo bana abatalina aboogerera banakolaki kamiliyoni gamba twawumanja abantu mu ggwanga. But injustice everywhere, it is injustice anywhere. Obutali bwenganya ndo buwakanya ng'osinzira kwani gubukoleddwako. Olina kuwakanya kikolwa. Bw'oba tokkiriza mu kusaddaaka baana, tosinzira nti basaddaase wa gundi. Kati basobola kutta basiraamu. Bwe nga bakatoliki twasirika. Nga twasirika batta basiraamu ne bagakuba kaweesi. Obutali bwenkanya bubeera mu kitundu oba omuntu ali seefu. Gavumenti ejja kubaleka kubanga ye tebigikukwatako ye ekizibu kyayo buyinza. Byonna byesse buyinza naye okwagala ennyo ssente okumukulembeza ayagala ennyo ssente abantu bonna ffenna zitunoonya n'omuntu ayagala ennyo ssente kabe mukazi wo naawe oyinza okumutya niwekabaka nanga kavubuka nga kagala nnyo ssente okalabula katabaniiko niwagala nti banna mwana wange ensi gigende kitono ate omuntu ategeera omuganda ensi gigende kitono eti ensi kitegeeza bino ssente awo nno nkubiriza institution mu Uganda ezifudde ekizibu kya Uganda is bad governance because kati government yabikyusa is economic activity of Uganda ekiddako ndoza busuubuzi common man naddako farmer yasembayo era mbawulira nga mwetujulira ku bantu Muhammad Nsereko wewe malamu abantu essuubi ebintu bijja kukola saa kukyamuukiriza abantu watugamba nti tebajja kusoma biru ya agreement ku floor ya parliament kavidi yako ne katambula nyinawo abantu bakukyawe era mwafundiye na mulimu defiance ni wali umenya abantu sigamba nti sikuwagala ne kati nawe tukukyawe Nsereko kubanga wakati kijja kuwaawo tulina emitima tibagisoma tinokuyita tiyayita wowola mpanga beesijje tebijja kukola neŋŋayo nekiki tuliko omanyi egambi yeeyo ekiseera kyatuuka nga Yahya Jammeh abafuzi nga n'ababaka parliament aba opposition bafa kimundi mubaka wa parliament nga kibaliko naye okutuusa abantu benyini obwewaana ne beenunula sigamba nti aba opposition abaka parliament temwakola naye mugenda ne mutuconfusing olumu oba ekizibu kyammwe bifo kuba nze saagala kifu sinena bisanyizo bifuuka mubaka wa parliament kuba n'obuzibu saasoma naye eggwanga lyaffe erituluma kubanga alinkwatibwa ensonyi mu maaso g'abantu ndi mukwatibwa ensonyi mu maaso ga kitange n'alinja tulya mu maaso g'abantu nange ndimu atulya mu maaso ga kitange naye muleke kukubiriza abantu kuba olabaka ba parliament musukere kadaaga sigamba okumuwagira kyali kikyamu omanyi obufuzi obubi bukosa mu ggwanga kadaaga mwamuwagiranga musinziira ku sekandi awo abamata naye bw'omugeraganya ku kifo kya sipiika talina kyeyali akoze ebyo byagunda okusindika ekiwandiiko naga nti stupid simanya ki document ebyo kitegeeza ki pulezidenti kimukwatako ki ekyasi kikubo n'ensere kubagana okuva mu palamenti kimukwatako kyambulirako ki bwe bwabi bukubagano bwa Mbabazi na Museveni ffe twabimanya tugoberera politics naye njagala mumpeyo ensonga emu gye yasimbako ndi nga sipiika gy'alina okukola nga pulezidenti agyagala nti we baalonda omuntu w'amagye kuba minisita Kadaga n'amugaana
mumumbuulire eyo Sakamu Storm System Kasemade Moses yagitegeera